buli omu kalindiridde oba amaaso agatadde ku kimyula. Brenda yavaayo mu ssanyu eringi. Banango omwana yali anyumye. Komesi ye yali mu kala ya white. Sako ne belt ya gold. Banange nga kinyumye. Bala mu stylinza kaviiri ako kennyini akalagira. Banyina kalungi about self bavayo okusobola okulaba nga bakwanga Brenda the beautiful princess wawe Steve gwe yabaleetedde ekimuli era nga baleeta trolley flower enaku zino ekutte akati ensangi zino. Brenda kati nkoleetedde ekirawo kino okubewa mwanjinaze Steven Lwama angambye akwagala nnyo era akulonzeeyo mu bangi talabangako muwalanirira nga kwe nendako kato Brenda simba olukono ku Steve nga conductor sabe balance genda maaso era muyina ebirawo bye nkuleeteddemu mulimu apo agambye nti ejja kukuuma olusolo nga lunyirira olwedi onyirira naye apo ejja kukuuma paka wemuli kaddi wa mwenna mwanyinaza sala kabenga bayo bajukiza omukolo gwa kusanyuka yes. Kiwacho n'obunene bw'okulumisibwako nti oli Katonda mukulu era oli w'amaanyi oli wa buyinza okola enteekateeka yo mu biro bino byebiro olwaleero lwateekateeka nti Brenda era omu ne Steve balibeera mu kifo kino tubazza olw'enteekateeka y'ebirabo ebyenkanidde wano obulungi n'obuzito
yuwa wade mikono jawe okuitu samu feba kadewa awe nisawa kwa katonda inza miona ngabize mwijaluno obitukuzo obiwo mkisa ilana wakendo bikozisa kufuneyo omkisa atina abana bano babere mkisa ilate wakole nyo nukusinga unge wade wakola kubangu mkisa kufambazade nekubuna wona tuisabide mnyele achitafe no mwana era no mwoyo mtukufu. Brenda ngalabikako omulundi ogwo kubiri mu kidala yali akomye omunanga kwebaza ebirabo ebingi nnyo ebyali bireteddwa Steve omwagarawe. Yayambala kala eya bread maroon wabulanga mwalimu Boston's obwa gold. Awono nga nekitambala kye yateekako kyali kya gold. Omanyi baby love wetula ikira kama senda kusuka. Kama yeba ziwe okusobozesa okubeera okulwa kuno ku mukolo guno si kyangu nnyo ennaku zino abantu ababiri okusalawo ne bakola kino ekikoleddwa olwaleero ne bagamba nti ekkula lye baluubirira ly'okufuuka omukyala n'omwami balireete balyanjule mu bakadde batambule nga ate balambikidde okutambula kwabwe ku musingi ogwa Katonda. Ekyo tukyalabye kubanga ebitambo byatandikidde byatandise n'okusaba. Ate buli ekibadde kibeerawo mbadde nkubeerera bulungi nnyo egenda mu maaso byonna nga byesigamye ku Mukama Katonda. Nze njagala kubakubiriza baleme kuva ku mulamu ogwo ekiseera kye bagenda okutandika kaakati okutambula nga bamaze okwanjula ekigambo kino ekyamakulu ate ekirungi balambikire ku musingi ogwo okutya Katonda n'ebirala byonna ebinaddirira bamusabe yabaabeera wakati mu byo. Batutegeezeza n'ennaku z'omwezi zebaagala embaga ebeerewo. Nze njagala kubasaba nga Katonda bwe bamutadde mu kintu okuva ku butandikwa ne mu maka agayingiremu ye yekka owookusatu gwe babasaana okukkiriza okubeera wakati mu bo alyoka aganyweze gatambule bulungi. Akuuma ku kiribiri kye mwalaga n'asatu mme ye mbaga ejja kubaawo. Lwaki? Agambye nti alowoozezza ku bantu ebintu abakyala basinga okwagala nga kyenkana buli kintu okiyina. N'agamba kaleete eno emmotoka ebatasabira pamiti ovugira mu kisenge teba ba trafiki ne bw'otomera otomera bidomola. N'agamba bw'onookakata ombadiye kulindiridde ataddemu buli kintu kyakawoowo olaba yagenze ne mu wino n'aleeta akazigo kisenga kasinga okwagala bodoloono ennaku zino bakakyusa erinnya bakayita nice and lovely. N'agamba nti akwagala nnyo muweereze high five kino nkikoze nkijja ku ntobo y'omutima gwange. Bambi ba neptoni abasinga obungi baviiramu awo naye nkwegayiridde n'obuwombeefu obujuza ennyanja ontuusiza akalabo kane wa maama omugambe nti tumwagala nnyomukwateko mu ngalo mukono otusonyiwa tulese zitali nvungi sedero wikendi forex bureau zibadde nzigule teeka mukoti mwana wange tolwawo fuuka be mukono binoezeka mbimu naye byeyogerere embaga yakubaawo di asatu mwe mwaka guno muko tojira nga mwezi engoye jira muzimu mwana wakagudde mu bintu banakawere gye bagwira mu sepiki z'obuugi sebu muko kwasa enkoko ena mumpe mwanya ko akukulike mukyala wange muko Steve bambi oye bale kujja kusanyukidde neyanziza nnyo enkoko yange eno gyompadde era nkukwasa mwannyinaze nkukwasa mwannyinanze omulungi omubalagavu akufumbirwe right era nsaba omwagale certificates n'abali ebiwayise nabo bwebaa yakyetaaga naye nja kumuwa kasita mumpeere yange awo
kati moko kyoba okola manyi gw'oli bulungiko. Oli waddembe okugenda ewa Kiso ew'omulangira senta mu bonna, naye ensawo eyo mwe zijjidde togisuula. Owulira moko, bw'ogimaliriza abaana banneyiba batwaliremu ebitabo ku ssomero. Kata tukimanyi nti waliwo bataata abalala naye ate mu Buganda tebaayo taata muto, tebaayo taata, ali bonna baba bataata. Akati taata era ye taata. Kale musembere, musembere. Bakuwa ekirabo eky'okusiima, wataata ekirabo eky'okumusembera.